Bane nga sinnababuuza kansooke mbagambe ekintu kino. Olunaku lw'olwaleero njagala mugende ku Nyundo Media ssaawa emu yennyini ey'akawungeezi. Ndayira omukazi ono we nnaba simukwasizza mateeka nga nnemeredde sidda ku media. Ate n'ekirala sidda wuwe. Nga bwe nnyambadde bwenti, eno vidiyo ngikoze kati era ngitadde kati. Ŋŋenda wa mukazi ono ow'abaana. Abasinga mumbuuza lwaki obiwanvuya kino nkizzeemu. Omukyala twafunye obujulizi obumala buli katambi nga yeeyogerera byonna ebisinga obungi byazze ng'akola. N'okukwata abaana engeri gye basulamu, embeera gye babaddemu, buli kimu kyonna gwe baasibira eri mu gundi, buli kimu kiri ku kamera. Omanyi kiba kirungi nnyo bagamba tottanga kibe nga tonnaba kukikenneenya ndusu. Totta kibe nga tonnakikenneenya ndusu. Kati byonna bye nkola n'abaana abo ab'emirimu gya bannange kubanga mulumirirwa emirimu gya bannange kakati abaana buula mpola mpola taata toleekaanya nnyo kaakati ndikkola kaakati abaana ababambi abalala mugamba omanyi munnange omuzadde alina omutima omulungi bannange ye abeera ng'alumwa kati waliwo abagamba alwezaiti oluddewo munnange abaana balijja eyo oba tebabeerayo nga bwe mbagambye tokkennenyanga kibe nga tonnakikola ki tottanga kibe onnakikenneenya ndusu. So essaawa entuufu oba lwata olunaku mulindwa lw'olwaleero vidiyo eno ngikoze kati era ngitaddeyo kati naye njagala mugende ku Nyundo Media ssaawa emu. Ono omukazi Nnaabatemu omutima ogwaggwaayo bw'annema okusigukula olwaleero n'atwalibwa mu mateeka nga si yenze. Either obutavaayo oba wenvaayo siddayo. Ne ku media temujja kuddamu kundaba omukazi nga sikoze eki. Kano kadde akaseera abasinga temugamba tobadde olinda ki, loze tokola ki, kola kino abaana bajjeewo nedda. Ne programminga era ne timinga mba manyi ekyokkola. Bino mulimu ekyokuyiga kingi oba mulimu ebyokuyiga bingi. Banne kano ka oyiro mukalaba? Kano ka oyiro. Mwana mama kalungi nnyo kulusa okubeera nga luglowinga lushayininga nga lulabika bulungi nnyo ng'ate luli soft. Kano koolaba n'okaseeko ne mu bibatu. Mubeera soft kubanga twa mwana muto kano kimulaba kano ka oyiro. Kalungi nnyo nga bw'okiwulira ndowooza ne kala mugiraba kalungi nnyo. Bano abaana bankola mu biyumba simanyi agagalo gakaluba simanyi okukwata mu chemicals simatwala tugende naye kino abaana bakola mu nnyumba bannange mbagamba nnyo nti mwekolenga kabasinga bagamba nedda nze kasooke nsite Uganda kati sina gwe neekolerako twala tugende bannange omukyala oba weekolerako teweekolerako musajja. Gwe nga gwe preventing ebirwadde ebyalizze. Obadde okimanyi nti ekirwadde kyonna ekijja ku mubiri gw'omuntu kasita kitwala ebbanga ddene kifuuka kansa. N'omwana ofuna amabwa g'engalo n'obeera nago gamba ate kati wano engalo nzirongooseza ani agenda okundaba musajja ki wano agenda okundaba wano mu kiyumba nja kusooka kufuluma. Kati ly'ebbanga erirwako ly'omalawo nga ebintu bikyali okwo ojja kwesanga ng'olwadde kookolo mumanyi ye kansa. Waliwo bino ebigundi bino ebijja kuno n'okutematemako engalo babiyita leprosy I think biba bigenge. So ekirwadde kitandika mpola mpola kijja mpola mpola. Bagamba prevention is better than cure. Kubanga bw'obeera preventinga it will cost you less. Naye ate bw'oba ng'ojjanjaba ng'oli kuwonya bw'oba oziyiza kijja kukostinga kitono naye ate bw'oba ng'owonya ojjanjaba kijja kubeera expensive. So it's better you prevent other than waiting for it okukula ate ogende okukiwaringa kijja kubeera expensive. Abaana bakola mu nnyumba kino kyo mbabulira mazima oyo n'agamba nedda nze sijja kwesiga bizigo kambe n'agabalabe gange kambeerewo mpaka lwe nnaakola ki lwe nadda e Uganda mpaka lwe nnaava mu kiyumba tewali andaba mukwano kiri ku kulaba wabula beera omukyala alabika obulungi munda mu nnyumba nga tewali akulaba n'ewabweru w'ennyumba nga waliwo akulaba. Ebyo ebibala bye bimuleka ne bijja ebirwadde by'ensu bimuleka ne bijja bibifuukamu kansa buli time ne bagamba oli ewala kansa w'olususu. Lwaki? Kubanga ozenga ofunye ebirwadde bya skin eby'enjawulo n'obireka n'obiraba bulabi.
For example, naliko mu nyumba y'omuwalabu gyali emyezi emirungi nooza gyali 4.5 naye nagenda okuvaayo gino emikolo gyonna nga gyaddugala nga nyinako ze dark spots kuno kuna nyinako dark spots ku bigere wansi yonna nina muno mu kifuba kale mu butuufu nga ndabikira ddala bubi nenzirugala nzenna muno mu feesi nzenna nga ndabikira ddala bubi era abaana abangoberera okuva mu kaseera ako nali ku midiya balaba kati bagamba Rosette kwakyuka nnyo kati oli mukyala Rosette kwakyuka nnyo kati olabika bulungi naye nali akakula kisajja sitegeerekeka mubiri yakona bukaluba nzenna nga ndabika bubi era muganda vidiyo zange ezasooka kamera tekyukangamu nti noba kati eno bakiwa kitewali nkyukakyuka eri awo yamaanyi nnyo ne kati saa zino olaba nti ndabika bulungi nze Rosette siteekako makeup nola skini yange eno newankola bwentyo kati ono oyiro mweteekako nja muteekako kubanga ono oyiro mweteekako buli wamu wonna gwa mubiri gwonna tukola ki wono muteekako tolina kigenda kulabako nno kikino kivuddeko ate siri mu filters nti oli agenda okugitwako mu kamera alina kusooka kumakinga sure nti nateekako agantu kano ka oyiro okalaba nti nkeesiizeemu nenekuta n'okkuuta olaba olina kyolabako kyonna ne sikini yange erabika bulungi siteekako nziga makeup nekira mwewale nnyo okuteekako ga makeup gali unnecessary bi foundation bi powder simanya biki njagala okikole once a while ngaki at least olina occasion gy'olaga naye n'osanga omukazi nga everyday alina okwapplyinga makeup tayonoonye lususu bitooke byebigwa takaddiiza muntu bitooke byebigwa nze mulaba nkaddiwa bwemwandabye gyo n'enkya nawe olina omwaka ogujja n'emyaka ejja maaso ojja kuba nga ndi bwenti ekisooka ne sikosa makeup bwenkola akantu kange kaneeno nenkola kano kiwedde wasigadde ka oyiro kammala nenketaanya nempitamu era n'abaana bensisinkana batubona besisinkana kwatako nga Rosette nawo ka makeup ne ka foundation naka ka powder mutuufu nga tekulaki nga tekuli so mbagamba nti mulekerawo okukozesa ennyo makeup kubanga makeup ekisooka gyokola omukozesa ennyo oli n'agenda kunakubagala ku mulimu n'oteekako makeup akaddiya makeup ayonoona olususu wakitegeera so kiri beta nobeera nga makeup oteekako lwalumu ng'olinayo gy'olaga nga kyetaagisa naye buli lunaku ngenda ku mulimu ngenda kukola mikwano gyange ngenda kukola ki mujje tubawe ekizigo nga tekigenda kwetaagisa kunoonya makeup wallahi yamuutya Allah jangu tukuwa ekizigo okole sikiini nga weetaaga nga obeera kufulumamu kwata kupasi kano ka oyiroko kasiigeko kola akamwako koteeko kano akantu oba oyagadde oba tuyagadde gye kitwala kutustambula agenda oba oyagadde kuteekako kalipu baamu oba kaki ng'oteekako ka oyiroko ng'ofuluma ng'ogenda bagamba mukyala nga alabika bulungi mujye tubakole ku nsusu baana baamu masibi akusaga products zino mpitirivu nnyo nga bamuziraba zizo nnyingi zonna za sikiini si zagamu no bazaakulya nti oba zaaki zonna nga bamuziraba si zaakulya si zaaki so tuzirina mu bungi mutunoonyeeko ennamba kweziri okwo mutunoonyeeko tubakole ku nsusu mpozi n'abakyala nnumizibwa nga ngenda mu nsonga ndwawo genda mu nsonga mazima nga sigenda mu nsonga simanyi ate kitwala tugende ndwawo okuzaala tulina eddagala nga lisimbiza amagi kisobola okuba nga kyekizibu tulina eddagala erijjanjaba mulimu abantu abamu ye n'agenda anywa naba nga yakozesa nnyo family planning neba nga yamwonoona naba nga takyasobola conceiving we can help you on that mutunoonyeeko enamba kweziryawo wansi mubeere nga temukola ki nga mutufuna tulina products ez'enjawulo zonna nnyingi ez'abakyala ez'omu buliri wazaala kiraga n'okulaba ka tightening fundamuuko bannange okupuulinga mupuulingeeko eyo nature ngaffe abakyala ddala gundi yaffe tulina okukola ki kubanga omukyala olina okuba nga wasika then sweetener omukazi olina okuba nga oli muki then appetizer bano batetulina appetite oli wakusooka kukoona kayondo jangu tuwe ku ddagala osubukuko emisuwa obugume omusaayi gukukola ki gubugume okitegeera so tulina products nnyingi nnyo eza infection ezaki mpozi n'abaami omwami mukama mujye tubakoleko omwami bw'osoma mbu gwe togira bw'osoma gwe tosituka osoma mbu ate wosituka bw'ogenda osoma okola kanko osoma okuba kankoko bannange mutunoonyeeko kino mbabuulira mazima kuba I can testify mutunoonyeeko ate ezo ebintu byange mubenyi bibiri genuine sikola bintu byaffa mbu njagala sente never omwana muwe ekintu kye neekakasa kimaze okukeberako kimaze okukakasaako nti kyekyo mujje ebimu biyinza okubeera ebyakabeeyimu
naye mujje tuteese. Mulimu ebikalubamu naye mujje tukole ki? Tuteese kubanga nabyo bibeera by'amaanyi naye tuteesa era kimala ne kiggwa. So byeyo baganda bange nga munda bye nnekaanekanye bwe nti bwe ŋŋenda okulumba ono omukyala Nnaabalogo ono Munyarwanda munnaffe naye lwe tumulumba oba ayagala oba tayagala ennyumba agifuluma agenda mu mateeka. Abaana tunaabayiiyiza oba tunatuba pulaniingidde ki oba kinaaba ki naye ono omukyala poliisi erina okumuluma. Sijja kuva waka w'oyo mukazi nga mulese mu nnyumba ku bisatu. Either okusigalayo ne ngamba nti siriivayo ngenda kubeerayo mpaka okwesonyiwa media ne nga sitera mu kuweereza bantu oba okukola ki ku bibiri oba okumusigukulayo n'avaayo. Abantu ababi tebeetaaga kuba nnyo obudde bungi mbumuwadde obumala naye mba nina kyenkola ki kyennoonya. Banaye mumbuuza stories nnyingi era nga ne mbagamba nti bannange situdde. Mumbuuza story ya Brian, mama Brian yali ankubye kabenje. Mujjagamba twerogoza weerogoza twala tugende nakimanya ntya nze mmanyi yali ankubye kabenje. Tatudde kubanga naffe tutudde naye teyasobola kubanga tasobola siri musiro. Then ono Emily owa Kapa muliko wadde siteekawo kamera kikiringanga nga oli omuvubuka oli Steve oli omukyala gwe yali yawunza n'amugoba ewaka. Abamu mwali mulowooza nti maybe nabivuddeko mbakwebiri naye sigenda kukola buli kimu kyonna kiteeke mu kamera. Singa nteeka ebintu ebisinga ku kamera byenkola lwezeti abamu mujja kunkyawa abamu mujja kuntya. Kino mbabuulira mazima ti singa mba nkeera ku makya buli kyenkola kyonna nenkiteeka ku kamera bwenti ne gyendaga ne gyentambula buli kimu nekisa ku kamera mugenda kunkyawa bula mujja kunjaginga lulwe. Mulimu abakkiriza ennyo mulimu abakola ki mulimu abaki mulimu biki. Abajja okunjagala bajja kunjagala abajja okunkyawa bajja kuba bangi abajja okuntya bajja kuntiira ddala. That's why ebisinga sibiteeka ku kamera manye engeri gye tulwanamu n'ebyo tukola na tutya okusobola okuba nti omuntu afuna justice. Nze sirumba muntu atalina musango. Nze sitambala muntu era simanyira muntu sijooga muntu era sigenda kulumya muntu sigenda kupanishinga muntu sigenda kuwaayo muntu atalina musango. Nga bwe mulaba nti mama wa Brian tosobola kukeera ku makya n'oddira omwana wo buli kasente kaakuwadde over 6 good years. Omwana ali eri abonaabona mu musana ogw'ekitalo. Abo abaana bakola mu egyo emirimu babeera nga bakola kufa bufi n'atugenda nga lunaku n'aweza akasente konna mama n'okalya nga nkusonyiwa ku ddiiru ki. Never. Kyesobola kukola kye sijja kukola nze sirina buyinza butta muntu nga newankubadde kisoboka. Nze kati njagala mbawulire saagala batiisa nze nyinako ne gye nnagenda. Mukama ansaasire naye waliwo omuntu eyatta omuntu oli n'amugaa nti oyagala kumutta nti yeeta ssente bweziti nti enti oyagala afe aveewo nti yeeta ssente bweziti. Ogenda okuva wano ojja kuwulira nga bakugamba nti yagudde kabenje. So abantu batusobola kyesaamanya nti oba muntu yali mutuufu oba si mutuufu lwakuba nti nze sisobola kukkiriza okuleka mpozi ng'ozitidde omuntu wange nange bwefuna kyasi ekuttankulira. Naye bino mbu simanya wandoze simanya wakoze eki simanya wakoze eki naawe bonaabonako byoyagala mbeere bikuddirire gwe aba abibeera. Naye kuno kutta muntu nga meti nogundi asusseeko ankola kinakola kiri bamutta aveewo kubanga mama Brian kinyinza obagamba saazo singa tassa kuba nyinako ne bwebagamba ne bangamba mbawadde eddakiika 24 mwesootinga ono omukazi mukyagala mwagala nga mulamu oba nga si mulamu. Ne tuba n'omuvubuka n'agamba nange ne mugamba tokikola nga mu bulamu busabe gujja kukulukutirako gujja kukabirako ki obanga mutemu n'abaana bo bajja kijja kugenda nabo babeere nga kibatambulira mu musaayi bw'anyiiga asobola okukola ki. Nekino njagala nkibagambe baana ba maama nti abantu be mulaba abafa tebeefiira kabere kitanga omula emirembe teyeefiira battamudde. Era tukimanyi naga ekimu tukimanyi. Muzeeyi taata Sempijja Nnyondo Sentaasa John agalamidde essaawa zino mbu yagenze kunta yali agyali muvubu era kyali musajja muto ate nga ali strong muzeeyi waffe. Omusajja mulungi nnyo nga bw'okiwulira naye battamudde teyeefiira. So naffe bangi abaagala okutumiza omusu tubako emitwe giba migumu
of course nange essaawa zino singa mugamba RIP naye sinnatuusa mikwano tebakibalimba buli agezaako akigezeeko naye anamanya kyanabajjamu si kwogera nnyo nti obakola kibakuwa ne batwala tugende kati abantu baalabuka si bye byalo lino okitegeera bakuku kuba kitaffe kibuza okusaba abasajja ennamba esinga bo bagamba kale wali ba tebeefiirayo naye omuntu olina okwebeereramu bw'oteebereramu n'osanga omuntu nga yakubye yakunyiza buli kimu yakikoze ate n'agenda maaso n'okuba nga ate akujja mu bulamu bw'ensi abasawo banene kibanyirizaako abasawo abaganda bafa nnyo ssente mazima ddala omuntu n'ajja nga yeyabba munne yayisa bubi munne ate n'ajja n'agagamba mbu tumutte naawe n'okkiriza nze singa mbadde musawo omuganda mbadde nja kusalanga amazima singa nali musawo omuganda n'ojja na ssente mmeka nga munno gw'otaako ekikyamu ate nga yegwe mukyamu wallahi ya Mungu mba sijja kukikola wakiri sikulyako ssente zo ne sikikola n'ogamba kubanga twetaaga okubeera fair twetaaga okubeera ab'amazima tosobola oli kujja oli bamulyako ssente ze nekino ne bakikola kino ate ne basalawo bamutte ne basalawo bamukube accident ne basalawo bakole batya nze nawona nga siri musawo muganda abo abantu abalizenga nga be balina ebikyamu ne bajja ne bapasa saandiziganye nandiziridde ate ne mbako kenkwerekereza ne nkwerekeza akayembe ne kakuvaako emabega ne kagenda kakunyuunyuuta sikulimba nze saagala naye abantu abamu bo tebeefiirayo abasawo bakati mu ssente nti kati nga bagenda bagatta ebintu baana ba mama muno mu nsi muli ebintu bagamba atannayitaayita y'atenda nnyina okufumba mu myaka gyange gino wendi ndabye ebintu n'omuntu w'emyaka 60 oba 7 by'atannalaba singa aba tayiseeyise ng'oyagala okumanya nti nensi erimu ennaku nti abantu balwadde genda mu ssabo ng'oyagala okumanya nti n'abantu balwadde abantu balina ebizibu abantu batambula bubi abantu basuula bubi abantu baliko ebikuuno funayo akadde ogendeko mu ssabo oba togenze kukulamula gendako mu ssabo just gendayoko obugenzi omanye kyekibaayo bw'obanga nga oyagala okumanya nti muno munsi abantu babonaabona gendako mu kyaki basabire ku bantu osabe ku bantu abeera baliyo gendayo ng'oyagala okumanya nti n'abantu obulamu butono abantu balina ebirwadde abantu babonaabona gendako mu ddwaliro atannayitaayita ojja okumanya nti eno ensi erina amaziga ensi erina ennaku abantu babonaabona omuntu n'atambula naye ng'alina ekintu kigenda kimukutte ku mukono gwati aba buli omuntu ng'ageza bukutte ku mukono gwati batambula bagenda bonna naye n'amufiiriza buli kamwaka ke nga buli wolaga bakusaba mulimo oba ki bannange baana ba mama mulina ebintu bye mukola bannammwe naye nze kyensinga okwagala nze gyanyo justice mu kwetaawuluza ng'ondi bubyo ndi mu bulago nja kwerwanako osikiriza oba okole ki naye sisobola kgenda kkeera ku makya wadde nti tulina ebintu bye tukola bino eno nti no kakati waliwo aba midiya ndi midiya kati waliwo abatunda skin products abalala nange nzitunda mukati kaŋŋende kankole bweti sisobola dde okuyisaamu erinnya erigamba bo bali tebakola mbu nze nkole nedda nze kanjogere kyange ngambe bannange njagala nkoleko ne bakiransi bange ate ebintu byange bibakolere n'okukoma bakole ki bakomewo kyekyokka naye dde okuba nokakati oli nayagira munnange njagala bigana okukola njagala omuntu oyo tafuna bakiransi takola ki buli muntu alina bakiransi aba ate buli muntu alina omukisa ogugwe kati nze byo sibikola then ensonga za Emily situdde baana ba maama munsonyiwe nga bwe bagambye sisobola balaga buli kimu ku kamera mujja kunkyayira bwere mujja kuntiira bwere nga tosobola kunsemberera ompulira then ensonga zani kubanga waliwo ensonga za Aisha kyemba mwina just okumanya naddala mu mwene essaawa zino mukyamuliko ate nga tabalinaako kabi kyonna kyonna kye munaafuna mwe munaamanya mujja kukwasaako emeka kuba kati abantu bakyali basiru era oli kasita amanya nti munnange ono yankola ekikyamu tagenda kukubira mu ngalo kati mubeereyo kubanga ekituufu mukimanyi nti nno talina kye yabakola obulamu abamutandikako n'essaawa zino kati kyonna mubeere bagumu ate mubeere mulindala sitiisatiisa ne baŋŋamba kino bakitwala tugende omukazi mwamuvunzavunza ne mukuba wali ne mukola ki buli kimu twala tugende alhamdulillah essaawa zino talinga mwagala akole ki abeere wadde nja mubaleeterako naye buli kye mukola muba nga mumpulira buli kye mukola kyonna kiri kyakubaddira era mukikole nga mukimanyi nti mukikolera abaana bammwe bazzukulu bammwe mukikolera bo kati takyasoboka ssaawa zino
Mbanga mwagala mugende maaso n'okumuwa bye mwagala okukola ki okumuwa tekiyina buzibu naye kati omukazi wali olaba nga mukazi waggonjebwa talina buzibu talina tabbu yonna okitegeera kubanga nze omukazi oyo essaawa we namusisinkana embeera gye yali alimu n'agamba nze singa nga tuvudde ne ku kamera n'agamba wamanya Mungu singa Rosette mbadde nina kye nakala ku lumi bwenfunye nange mulimu lwenfuna ekitundu ekinnuma oba nga waliwo ekinyumi oba kiki ne ngamba bannange singa nane nnyina omuntu gwe nali nkoze naligeze ne nkuba amavi ne nkola kye ne neetonda obulumi buluma pozi nga tebuzze bulungi naye obulumi bukola ki yangamba nange Rosette singa abantu abo nanyina kye nakola ne nga nti kino nakibakola oba nabavuma nandikkiriza ne neetonda tekibeera kyangu kintu kyakwetonda mu butuufu ng'omulaba ali mu nnaku ali mu maziga naye tekirina buzibu mugende mu maaso mukola byonna bye mwagala okukola mugende mu maaso mukola byonna bye mwagala okukola mwali mwayagala ddaafe naye temumutundangako banange mwewala okuddanga ku bannammwe okukola kya ate kati yena wakisana nnyo bakisa Ssaalongo wakisa ne Asha wakisa ne musinkana nga ffe tuli basa tugamba owaayi tulabe bulabi fune nga tulabye ebinene so kati temweyibaala nnyo nti mwe musembayo nti bagamba waggulu w'omulala wabeerayo omumanyi kati temweyibaala nnyo nti mwe musembayo bwe mwakikuba nti buli kimu mwakiteekaawo mwogera buzibu kimu ne kiba sebo nga nange muntandiseeko nze mbasekeredde busekerezi kubanga ate nga mbadde nyize naye kati nnyige tufaafaagane temujja kumalako kino kyenyiza okubagamba gye singa mundaba musobola okunnyooma ne mundabanga bagamba kasajja kampyo kanyoomera mitala wa mugga mujja kuba muli ku muntu omukyamu tekirina buzibu bagamba embwa ebogola teruma naye mulimu eziruma embwa ate simanga onaakola ekintu toyogera mulimu aboogera ne bakikola so kati muve ku nsi mwesonyiwa ensi ani awo omulala Brian temufaayo mujja kumanya byonna Emily temufaayo mujja kumanya byonna Aisha tubaza Mukama alhamdulillah just mugende mpola ani awo omulala Abuula waffe bigenda maaso mubimanyi muganda we Saala kati tusigala twogerayogera story kyawe ependinga gye sinafunira budde eno gisaawa zino gye nnyambalidde yeeyo n'omukyalo omutemu atulugunyiza abaana paka kalimi akasembayo kati ssaawa ono olwaleero era weeviira wano mulaba vidiyo eno manye tibangenze bugenzi mutege ku ssaawa emu eyakawungeezi obeera yakiro mutege ku ssaawa emu eyakawungeezi oyo ekiro bwe nnaabona omukazi nga kubanga kati nkikooye bye nandijagala nabimaze byonna nabiggyeyo bye nandye neetaaga kati essaawa afeesinga judgment oba essaawa abonerezebwe oba akangavvule oba asasulire byonna byazzizza ayina mbu omwana we gwayita omumbejja we waka kirugi kya byonna olwaleero gyali kubanga baawumudde gyali era njagala omukyalo ono tujja kusinkanayo naye ono senga w'abaana tugenda kubeera aba oyo omukazi tajja kutulema just mbadde nga mugiraagira bwe nti mba sinnasalawo Rosette omukazi akulumya mba sinnasalawo mba ninze kaseera kaki katuufu so baana ba maama njagala mbagambe nti mwebeereremu mu buli kimukola kyonna okusookera ddala ng'obadde ozuukusa naye kitukusaba si kyangu n'okukkiriza olunaku oluteeke mu mikono gya Katonda omugambye taata n'otadde mu kitambula kyonna buli kigenda mu maaso let your will be done only your will be done in my life let only your will be done in my life gwe Katonda eyantonda banaamayo nga nvuddeyo njagala okubajjukiza ku Nnyondo Skilling School nga era saa zino we tuli eno sport yaffe next door tuyinamu gundi products zaffe zino shower gel shampoo jiki zetwamala okukola era mujje mutusupportinge okitegeera then entubeerayo n'ebisulo byaffe entubeerayo n'ezimashini zaffe buli kimu kiri ready so mukumaliriza kambagambe ekintu kino baana ba maama nze Rosette nakula okuva obuto bwange nga saagala kunkozesa naagalanga nnyo okubeera nga nze nkuliyetinga emirimu kubanga nzijukira ne ku vacation ya senior 4 nalina akasente kange nali nga nsavinga nali nagulawo accounts ezo mu banka ezo yali Finca ne Bank of Africa nengonya akasente kange we nakakuŋŋaanya nga nzigye mu maama nzigye mu taata nzigye mu baganda bange muki nga neerumya
nenzigulawo restaurant awo munyenda mayali nnungi nenfuna omuntu nakolangawo era tufuna akasente era sente zenakuŋŋaanya ezo ngenda otuuka mu senior 6 nali ngeze ku university ng'olwedde sente zimaze okukola ki okuwera bwe nafuna ediiri y'okugenda e Dubai nakosa sente zange nenkola passport yange nenkola buli kimu nasobola nekwaddaga muntu nenkola passport nenkola buli kimu nekikola nekigwa bulungi nenfulumamu yes bali badabulinga sente bazitripolinga sente ze nali nyina okutambuzisa naye nentambula nengenda kyenasangayo kyali kirala naye nti Mukama yampa omutima nti Rosette nza asobola okuzuukuka wano ssaawa 9 gwakirwa ssaawa 8 bebaga nti abasezera weno nga beetala nga nyina kyenjagala nfuluma nze kitange omugenzi yalinga mpita sooja nga nze mama nga mpita omujaasi omutendeke nsobola okuzuukuka ssaawa z'omanyi buno ssaawa zibeeramu ebintu byonna ebitambula ekiro nga nyina kyenjagala mpozi nga nina kyenjagala nenzigula olugi nenfuluma nga ndi bwogu tebinkwatako ebisigadde kuba mba sinoonya byo nyina kyenjagala nentambula nenkinona so mubeere ng'abantu abavumu n'oba osaze okukola ekyo kikola n'omutima ogwo gumu bwe nagenda story sijja kugiddamu abasinga mugimanyi badde nga bangoberera nengende byenasinkana eri byali birala nnyo nakomba kweriba nengamba never should I ever try it not even a second nali mugumu nentambula nengasana gyeyendaga simanyiiyo nenkomekera ngeze mu nyumba y'omuwala mukyesira otanga nako nenenga Mukama okusinga okukola kiri wakiri nkola kino ayera okusinga okukola kino ekintu wakiri wanfa ne banzika nempumula buli muntu n'omutima gwe nengendayo nenkola naye ng'omutima gwange gwalinga muvumu nti ndi wano eno nkola naye wenfulumira wano wonna I want to start something on my own era mu Dubai mwennyini nentandika bino ebizibu byenyondo birimu ntandika ntya can just oyo ntandika ntya bwe nava mu nnyumba eyo bannange nali ndabika bubi ekigenze waawe nafuluma wabweru nga mpulira njagala mbeere nga ndabikako bulungi nengamba sister wange labayo baaba nemuweereza ebifaananyi laba wenfaanana kyonna kiri oyo sister Anne n'alyoka ankubira ekirungo n'akimpeereza wiiki yali egyo week says okwera omwezi nga ningamba tankola bwetintiba akaseera ko nga ne bamma Dubai ba Farida walingawo ba Ani waliwo bangi buli muntu yendabako nangamba Rosette kati okozesa ki ennaku zino okozesa ki tugenda okozesa ki ti sister nga yakupeereza ki bampeereza ebizigo byenkozesa mama Dubai yasooka Rosette bampeerezeyo package mama Shimi Rosette bampeereze Farida Rosette bampeereze waliwo Ana Maria Rosette bampeereze n'abaaliwo awo ngenda okulaba nga nejje mpikyawo okozesa ki kati nga ne bano betwawadde nabo waliwo bambuuza ennaku zino okozesa ki ngenda okulaba gundi ziweze ngenda okulaba nga demand ehoze eki yandise ogaziwa nengamba olaba otya bwe ntandika okweta ebintu ebyo kati akaseera ko nga saabisoma nako sibimanyi ate nga sister Anne yabisoma nenga plazikola ki azirina nga naye oti yabikola ki yabisoma kati nenkolawo olukwe nenga sister Anne mutegeke ebintu ebyo n'ebikozesebwa twala tugende buti nyajje tufaafaagane era kyekyakolebwa buti nera yeyajja nabyo buti neyolwenga yabisoma kati nanga ate yeyajigiriza bwe nakoma wale nange neneyongera okubukamu buti ne bwe yajja nga ntandika kusoma nga ntandika kukola bintu ntandika kukola ku baana era n'abaana be twakandika nabo nkyabalina era kati bo beyi mbaweerako si eno gyempako nabasalako kaka beyi mbaweerera ku kawansi lwaki tuvudde wala be natandikira ddala nabo kuliko Momo kuliko Sarah kuliko Rachel kuliko kano kamaama kata great lady kitako great lady wasimenya yali simanyi kuliko bano ba Sarah ali Alaini kuliko no ani bali sola Jeni bali Jeni ne munne bali Fujeira kati waliwo ono namayanja nakamuweereza naye twandika naye ali Russell Khaima waliwo ono sistani so katwafukana baluganda waliwo Mebo kati tweta na baluganda Mebo naye ali omu ku baana abasookera ddala package nasooka okufulumya nenzifulumya nga nemuli ngamba kigenda kubeera kitya kigenda kutambula kitya kati nga muliisa banyo ngamba bane Mukama singa byebakolera nga nange byankolera singa byebakolera nnyo nga nange byankolera nyumirwa nnyo okuwa client product nemukolera
kati abasinga banoonya ssente nga bakuba nsimbi naye I don't want to give someone something that does not work for him or for her kubanga bahaddemu ssente ze era mbeera wanetikenye ku mwana nga Rosette kyewankoze labayo nebulya nga nkolaki abaana ba Saudi Arabia balinamuko n'akajanja buli wiiki omwana ampeerezayo ekifaananyi kati abayo bwentuuse nemugamba wow Saudi Arabia lwaki mbogerako mumpagidde nnyo nammwe Qatar mumpagidde Australia USA Switzerland mumpagidde wano Uganda mu UAE Abu Dhabi Al-Ain Ras Al Khaimah wawa nze sinakubuzika ku kinaya nti mpoza amu ababulwa contact yange kubanga n'engeri gye nkwata mu bakilantisi bange endala nnyo respect gye mbawa esinga oba ne respect gye mpaani simanyi kubanga nkimanyi nti abo bakilantisi bange bakama bange n'abaana badenga bantya nti asobola okupa sente zimuweereza product kati nabo saa zino bampa sente zaabwe product nengiweereza emabega kawange bannanyumizaamuko nafunamuko loosi yali y'amaanyi ennyo nafuna loosi yali y'amaanyi naweereza packages zaali 25 packages 5 zokka za survivinga over 20 packages zonna zaalibwa amazzi abaana abamu bantegeera ne bagamba Rosette tekina buzibu tuweereza endala nenza arranginga ne mbaweereza bane bagamba twagala refund yani making sure nti nkola kubanga abamu baali bampa ssente ne making sure nti mbaddiza akasente kubanga ebintu tebyayononekedde mu mikono gyabwe byayononekedde njagala nnyo obuntu bulamu njagala nnyo obwenkanya mpozi n'ekirala abaana bali Saudi Arabia nene Saudi Arabia mbagala nnyo naye ofunira complaint nja nenkola ki ne mbagambamuuko waliwo client yagenda nze nkola refund n'ekisinziira ebintu biganye omwana okumutuukako tebabimutwalidde bifiiridde mu kkubo kibadde bwe kiti okitegeera ne manya nti looseze ekola ki kankuba omuntu abeera waleme genda ng'akola ki naye waliwo mukwano gwange kati wayisewo ddoza wiikisi ziringanga oba 2 nina omwana ng'ajja mpeereza ebintu we nabiweereza kubanga nze omwana tapa ssente ye ne siweereza bintu we naweereza ebintu ebyo kati ne batuuka ne bamukubira nga takwata emirundi nga 9 ne bagenda ne bakomawo n'omundi omwo ne bakomawo era ne bakuba kati abaana sibasaasira kubanga sibanenya kubanga baba mirimu gya mukama waabwe naye bakomawo ennaku ennungi zaali ezo ne balema okukwatagana olw'omuwala nti oluusi taliiwo bakubye essimu takutte kubanga bawako obuli ne babeerawo okwo era okomawo mangu ne bagamba mundeetere bakola ki baddekale keesi eno sitera kugifuna naye nageza okulaba omwana wange azze nga kati ate ye natayala kundaga nti no bazze nga ye yatabakola ki ye yataba receivinga ekyo nakinkweka naye ne bandaga buli kimu kyonna details zonna nga bajja emirundi egyo 3 naye omwana najja nangamba Rosette kati kyoba okola nzizza ssente zange kola refund kubanga nze ebintu nemereddwa bifuna twala tugende naye nga ate omusango gwe baana bama kino kankibagambe nga Rosette wendi nti nyina omutima ogulumirirwa ogw'ekisa ogusaasira kubanga sikyogera bwogezi ekituufu kiri nti gulina guli munda mu nze nina omutima ogw'ekisa ogulumirirwa ate njagala nnyo okubeera feya njagala nnyo okubeera omuntu omwenkanya era ntuula ne tuteesa nze bakirantisi bange tukwatagana oba waganya ekizzeewo abamu n'omunyonyola nakutegerawo nyini ne mutuuka ku nzikiriziganya n'abeera ng'ali happy nawe n'osigala ng'oli happy omulala ye nga tasobola wadde kukuwulira n'agamba ekintu kibuga kati kino kiri oli n'agaana kati nze nzitawuliza ssente product sikyagala naye ng'ate oba osobola okuddamu package n'emutwako obulungi tayongeddemu wadde n'olwaga n'olwataano naye nga bintu nabiweereza nayaddemu ssente bakoze bati basaze kino basaze kiri baana ba mama njagala tubeerenga benkanya nga teweefaako wekka tewolumirirwa wekka naye nga ne munno osobola okumufaako n'okumulimirwa noga kiri kitya kati bwaba nga baza omundi ogwasooka n'ogwokubiri n'ogwokusatu nakusatu nambira naye nga bujja bakukubira batakufuna mazima ddala ensobi ebeera yange Rosette nga gwe atasobodde baresivinga nga banye ne package yo kati omwana andika okuyomba Rosette ssente zange zizirize kubanga nemeddwa okuresivinga package yange aya ngenda kuzaako ki nze nemeddwa zigiresivinga nze kakati ssente zizirize kola refund naye mazima ddala nga nasasudde ssente za custom nasasudde ssente za courier service eno ejja okuva e Dubai n'ereeta wa kakati oba oyagala mazima ddala ngenda kukola ntya nga gwe mwennyini alemereddwa kati munnaaye nga mbuuza bali atu lwaki mwatu bamuderivalingira lwaki abantu bamuwa bagenda okucekinga kweri abantu nga bamuwa details zonna buli kimu bamukubira ekisawa meka bagenda kusaba meka twatugende
mwana ndi mbuuza na kati nze twatugende nenga kola bifani nenga asuuti ati bagala kudamba komewo naye kwegade kati berako n'essimu yo ofuna ebintu n'abikola ki n'abifuna kitegeera ate waliwo yo omulala ye it happened one day ate bamwetera ebintu ate ye n'avuma bavume ne bayomba ne bavaawo bubi nnyo bayini bazzayo ate najja kuvuma nze bazadde zange bannange tubeeremu okwenekisa abaana ba maama bwebintu nga mbiweereza making sure nti nno kyangu yemuko naawe obi receiving nze mbeera happy kira nti we nga receivinze ebintu bye era kinnuma nnyo nga tareceivinze nina kati kiki ngenda okuzzaako naye obeera nga nsobiiyo manya nti nsobiiyo kati tukoze tutya naye ate tugitanga ate closeeti kubanga sinza abeera akugambye baza omundi ogusooka ogwokubiri ogwokusatu sinza abeera akugambye nti tobeerawo oba sinza abeera akugambye nti tobakwata nti oba ki oba bakugambye nti tuli mu kujja making sure nti at least isimu obeera kumpi naye oba oli mu kuuta toyi bakoogizizika n'obakubira dduka okola ekyo receiving package yo so baana bamama nange nsaba munsaasire kubanga olwokuba mukimanyi nti nno nze ndi muntu ow'amazima tambulira ku mazima nkola refund tekitegeeza nti nate newe siteekeddwa kola refund era ngikole kubanga n'omwana omu yagoba ebintu nti edda era nga ntya abaana bavuma nabaga mugende simanya mwakozi bwe mutimbula namaana ngamba pasente zange naye nga product yagifunye n'akola ki naye olunaku olwo kawa nanyiiga kubanga nali ne Patricia nakaaba amaziga naye nekinkabya sigamba mbuno ngeza kuzosereza ezinnuma omutima omubi omuntu gwabeerayo leseza nengamba nti balina mukisa wadde nze omuntu w'omutima omubi anyiiza ankaabya ankwasa ennaku ampuliza obusungu kale ammalayo nzenna nakaaba nenga Patricia gamba mami bireke muleke ne mugamba kampe namba yakola ekiteeko sente nengwana namba y'omwana nga sikayenda nenterako sente ze yagenda okulaba nga siyombi era amanyi tugenda kuyomba okitegeera yagenda okulaba nga kyali ansubiramu si kyekize oluvannyuma ye n'aswala nga sente zikwase nenzikola ki nenzizako sifudde za customer ze nazasudde sifuddeyo ze nakoze bano okusindika ate n'ebintu gyebiri kitegeeza bagenda kusula bisuule okitegeera sonse okula mama kaawa mama fiyo naye ozze leeti era togenda kukolayo oba tukusaleeko omusaala kakati baana ba maama kati nga tukola tutya kati nga omuwala nga afunamu ensonyi nga masita azikomyawo bali nga abakwata buli nga bamukomezawo product ye so twewemu kale obwangu nange mumpeemuko obudde obwangu nange obaawo obudde obwangu making sure nti omwana afunye package ye oba oli luddawa ate era nga zaala nakugireyinga nyinza okuba nga njogedde nnyo akadde kagenze kangi katulumbe omukyala ekiddako mujja kukiraba saawa emu zennyini mubeere ku Nyondo Media mulabe ekigenda okubeera eyo takumbira mpeera abatukumye ne muje mutuwagire aba Nyondo Glim, Nyondo Media, Nyondo Skilling School, Nyondo Estate Experts mu byonna